miliyoni 3.6 ze zeetaagibwa okuzza omulambo gwa Geoffrey ogujja Dubai bagukomyewo Uganda. Munnayuganda yagenda okukakalabya ekyeyo mu ggwanga erya UAE bwe bityo bwe byazze. Musajja mukulu ayitibwa Kato Godfrey bw'atyo atuukayo abaamutwala omulimu baali bamuwa byoya byanswa tegwaliyo. Abeerayo agezaako wabula obulamu bukaluba nga asula ku street, asula ku bbala, talina kyakulya, talina kyakunywa, okukakana ng'agezezzaako okudda akasente akasonzesonze n'ategezeddwako nti yakajje n'akamu mu baŋŋanda basobola okuba nga bamuwa akomi. Wabula omukyala gwe yaziwa ayitibwa Zainabu Azizi essente eza Munnayuganda yazirya buli okukakana nga ono embeera gye yali ayitamu ebirwadde bituse era bw'atyo ng'afunye muzira kisa amuyambe ate wesobodde okuba nga akutukira nkusaba n'akatambi kano kaleke nga miliyoni 34 sinnawulira nti balinawo wadde akakadde wabula baagala famire ye ensonga zino eziyingiremu. Story bweti bweri Katungulu mbera nkusazeeko omwami ono Kato Geoffrey yagenda n'ava mu ggwanga erya Uganda ng'ayitidde mba agenti bamusuubiza tukutwala Dubai waliyo omulimu ogenda kukola bwoti ne bwoti obulamu butereere. Musajja wattu n'ateekamu ssente n'agenda. Yatuuka Dubai omulimu gwabula, tebamulaze mulimu, bamusuddewo, embeera ne mutabukako. Talinamu ssente, talina wakubeera, talya, tanywa, ng'abundabunda. Bazira kisa ne bagezaako kola ki? Okumubeereramu. Bagezezzaako mutwalako mu ddwaliro, bamuzza engulu, kwegamba obulamu buddemu butereere. Ne bamugobera ne ku mpapula ezimukomyawo wano e Uganda. Kati nno yabadde agenda kulinnya bbaasi ajje Uganda akomewo. Obulwadde ne buttuka, embeera n'etabuka, bamuddusizza mu ddwaliro, yafiiridde mu ddwaliro. Godfrey towuumula, omubiri gwe baguwumuza naye towuumula. Buli lwabeera omuntu buli lwabeera ng'eyeebaka muzuukusa omugambe ezuukuka ogenda okola nti wanzita okole. Godfrey bwe bakuteekawo we bati making sure nti olemera ku mutwe gw'omukazi oyo yalya ssente zo, omugambe wandese abaana bange kati zuukuka ogenda okole. Godfrey toleka muntu yakubba kuwuumula bannange, bakubba nnyo taata. Wafudde bubi, wafudde bubi mama. Oh God, mama Godfrey, Godi waffe. Munange Godfrey ono abadde nkuba kyeyo yakwata ssente n'aziwa omukazi gwe bayita Zainabu Azizi. Omukazi eyajja nga yefuula ayamba bana Uganda, nga yefuula ow'omutima omulungi. Omukazi n'alya ssente z'omwana, omwana yiyo yafiiridde ku airport. Siyugi yali muzize waka. Abaana bulijjo balimbanga embassy bweyagalawo nga embassy bwetakyakola. Abaana bonna be basondera ssente okudde waka bonna batuuse waka. Gwe embassy kijjo badde ng'okozesa mu UAE wano mukazi gwo obubbi obukuli Zainabu oliba olaba kaki? Oliba olaba kaki mukazi gwo atunulanga n'omulambo gw'ekikuba nange? Bannange. Naye omuntu ali eyagalira katya mu nsi ye ya Labi? Omuntu anabeera watya mu buno obulamu bw'okubeera ng'onyigirizibwaho omwanda we? Omuntu atavaayo kusabiriza wabula eyakola akasente ke mu bugubyo bw'ekitalo n'akakuwa. Tomanyi n'akasente yakafuna atya? Omuntu n'akwata akasente mu bugubyo bw'ekitalo n'akuwa Zainabu. Maama nze. Mama Kato wuumula mirembe. Kato wuumula mirembe. Godfrey wuumula mirembe. Godfrey naye towuumula. Godfrey no ne yakuviirako okufaako. Godfrey towuumula. Godfrey towuumula tolekera muntu yena mirembe nga yalya ssente zo. Off camera be bangi n'okusinga bali mu kamera. Kati ono ffe tubadde tetumumanyi nti yawa Zainabu ssente. Kato Godfrey yafudde. Imagine mbu yali alemereddwa. Nga womanyi nti wano ebintu bigaananga n'atende walirwa nti n'agamba banne kanfune outpass nzire waka. Talina mulimu, ali mu overstay, talina kyakulya, talina wakusula. Wana abaana basulira ddala ebweru. Abaana basulira ddala ebweru ku madaala. Ne yeebuzaabuza emisana ne yeebuzaabuza ekiro bwe kituuka n'afuna amadaala w'atuula mu kasonda. Abaana basulira ddala ebweru ku bubalaza. Omuntu ng'asula yeebuzaabuza bwebuzaabuza bw'atyo. Okitegeera. Kati omwana wuuno yafudde. Beetaaga miliyoni 35.
kati Zainabu oli eyo osirise Timo Balista Yugi Umaru gwe YouTuber ono mulenzi ani omulala King mwabali bawolereza Zainabu Ashiri tuwazo oli mukwano gwange enfanfe Mama Dubai muvayo mugambe Ashiri alete sente awabana sente badde waka Mama Dubai Ashiri muvayo mugambe Ashiri oyo mchala kwate sente awabana badde waka Muzuku senga agenda akole Godfrey toleka muntu yakutusiza ku ntana kubeera awo bwatyo buli lwomulaba alinnye ennyonyi nti alina gyalaga nga naawe mugamba tojja agirinya at least beerawo kati yuno omuvubuka yafudde bamwetagako miliyoni 3.5 singa yamuwa sente ze n'afuula omuntu omulala n'amutambuza teyalituuse waka kati miliyoni 3.5 zinaavaawo family egamba talina yadi n'ekikumi Zainabu ekintu kyokola tekiriiyo ne bw'onoosaala otya ne bw'onoosamira otya Allah ajja akubonereza ono agambye abasigala e Uganda batusinyikirako amannyo mbu tubawe ssente enaku eri ku kyeyo kati oyagala kubawa ssente ani anabalabirira bewaleka e Uganda wabalekera ani agenda obbalabirira of course olina okubawa ssente yafiiriddeko airport ono abuuza mbu yamuwa ssente emekeze ezamufiiriddeko okufa ze yamuwa ate yali muwadde ezisuukamu oli yagala muwe meka oba olukazi lukadde oba si lukadde Zainabu oli mubbi koleete wano gangayo koleete tiimu yo Zainabu Azizi oli mubbi oli mutemu oli musi waviiriddeko omwana ono okufa nkulaba mu comment section ne tiimu yo mumbuuza mbu weeyerusa ndaba gwe yeeyerusa si gwe ow'emisambwa wagatta okweyerusa n'emizimu oba na mizimu gye gikunywamu omusaayi wabbye ssente za muno kati omwana yafudde ali mu mochari muli ku ssente z'abanange muyinaayina muli wano mulaga ebizimbe ebirungi ebitaafa mu ntuyo zammwe kati abadde bbaawange ebanaye nze byampeddeko dda kugumako nagumye dda ne bigaana ndi awo bano baaganye okunta nange mwenyini leero luno nasize mu ddwaliro yawo sibitegeera kitalo nnyo kitalo ddala ekya muto waffe mukulu waffe wa muganda waffe Kato Geoffrey yafudde story ya Geoffrey eri complicated naye agavaayo gagamba nti Geoffrey abadde ali ku outpass abadde mu university era alwanye ebbanga ddene okufuna outpass ababadde bamukolyeko ba agenti be outpass bagimukoleddeko bulungi ne bagimuwa afume naye nga Kato Geoffrey abadde mulwadde omwana ono abadde akola mu kampani emu mu kufuluma bamukoleddeko outpass ye bulungi ne batuka ne bamuwerekera n'omuwerekera nga mulwadde bamuyise ku immigration ebintu byonna ne biyitamu ne bira successful naye ng'era ali weak mukafaananyi we mulaba wano era ne mu video gye mulengera awo ng'olwo ali ku immigration agenda kusala Kato Geoffrey yabadde amaze okuyita ku immigration Kato Geoffrey bwe yamaze okuyita ku immigration Kato Geoffrey n'akutuka n'afa kitalo nnyo kitalo ddala eri bazadde be baganda be ab'engazi okufiirwako omwana actually guno omwaka mukama abadde akyatukuumye okuva gubadde gutandise kesi ez'abafa zibadde zikendedde nembadde nsaba bannange mukama atuyambe asobole otutukuuma kuba bannange okufa si kintu kyangu bw'oba ng'oli mulamu ng'odde Uganda kiri so cheap bannange omulambo guze e Uganda good expensive batusabye oba basabye emitwalo 3 plus just esawa zeyamaze awo kugundi ku kisaawe okumukolako na buli kimu yakonye mu mitwalo 3 bwe ngamba emitwalo 3
plus tuli mu bukadde 3 plus era buli muntu yena gwe kikwatako nga mukimanyi nti twebeereramu tuli ba Luganda tuli ba mikwano wano wetuva enteekateeka egenda otwala omulambo e Uganda bannange nsaba bekikwatako bonna bwe balaba nga bakutuukiridde nga bakuweereza akameseji bakubidde akasimu bambi tuyambe muganda waffe mu mulwanyi munnaffe afudde yafudde ekibi nnyo kibi ddala bannange kubanga wajja oli mulamu ne bakuddizayo mu kibokisi si ntegeka yaffe nti okuddira mu kibokisi nteeka ya Mukama kibi nnyo okulinnya ennyonyi gy'oserebulatinga ayina oddireyo mu kikofi wana okutula mu kibokisi tulwane nnyo abooluganda kyevana bagamba nti bannaaye mwewale nnyo okulwala ne mutuuka ku point egaana ogenda mu ddwaliro mbu temulina visa temulina passport mbeegayiridde bw'owulira ng'olina ekintu ekikuluma munda mu ggwe nga tewewulira bulungi bannange naffe osingibbwa n'okunoonya eddwaliro famasi erisobola okujjanjaba bannayuganda naffe osingibbwa kweno embeera ngende noonye famasi esobola okukwatagana ne munnayuganda atalina visa atalina passport nga basobola omujjanjaba nenjogera n'abasawo ne mbaga bannange kisoboka mu mbeera bweti tujje nga mutujjanjabe omwana ng'alina passport yokka nga agenda kuzaala omwana ng'alina endira zimuluma omwana ng'alina ebizimba mu lubuto omuntu ng'abadde mulwadde nnyo musobola omujjanjaba ku kipa price ne mukebera omusayi ku kipa price omusawo n'aŋŋamba buli kimulo ne kisoboka ŋŋenda basaba mwena bannayuganda eddwaliro nti liri wala liri awo Ariga ŋŋenda dipositinga waggulu waneeno at least buli muntu yenna ng'owulira nti nobutufu embeera egaanyu visitinga famasi eno kiriniki ennungi basawo balungi bakuwa time ne bakuwuliriza ne bawulira ki ekikuluma ne bakigenda deep omusajja nakukebera buli kimu nakuwa ne advice nakugamba kola booti ne booti ne booti kuba ku namba eno ey'essimu eri waggulu wano ogende wali Ariga before kutuka ku exit 1 ka klinika ko wekali actually okuguni ngavule batu ku union ngo kuclosinze ebitala bakasaba bote ebitala ka pharmacy kali nga ku emabega wa KFC tukayo bagambe paparoni yansindise oba paparoni yagambye bagenda kujjanjaba ku cheaper price ebirode biruza nti bisoboka mulekera okumira Panado mugenda fira mu Butanda mulekera okumira Panado pain killers bana muri mendwa dezimu nga joko mukumira pain killers zisirikira munda bweziva ziri mbi nnyo mu visiting mini clinic eno esolo bajjanjaba bajjako omusayi ku sente ntu ne bakibira endwadde zonna ne bakuwa advice ne bakuwandikira eddagala n'ogenda ogula eddagala ettuufu mumira pain killers nti manchi kyemira pain killers bana embeegayiridde mulemegera mu bed space ne mufiire eyo oli omwana jemu olubuto omusayi guggwamu nga teri muntu ayinza kukuyamba n'oba tolina kikwogerako basobola okukuyamba gendayo bakujjanjabe ku sente entono ddala tufiiriddwa muganda waffe olw'ensonga embeera yeeyo mugiraba nti abaana batogenda mu malwaliro kuba talina bimwogerako abaana batogenda mu malwaliro kubanga bajja mukwatirayo naye kakati tunoonye engeri muganda waffe gyasobola okudda e Uganda kubanga mumanyi nti bannange Uganda miliyoni za 3 si kyangu embassy wano tubeetaagira mujje mubeere mu mbeera mutuyingirirewo embassy mutuyambe mu mbeera bwe ziti abaana bafiira wano ate nga tuwa omusolo e Uganda mubeeko kye mutukwatirako nammwe nga embassy mugambe munnayuganda oba mukuba kyeyo sente ze tubajjako ng'omusolo omuntu bw'aba afudde at least tukontributinga 70% oba 30% kukuddayo kw'omulambo gw'omwana siso bazadde siso okubanga wetufa wano nga tuli balamu tuba bantu bwe tufa tufuuka bibokisi kati mbagenda kuzayo omwana ewaka ng'alinga kibokisi naye sente tewali ezigenda okuza omwana e Uganda tulina okuyambaganako ffenna tuddeyo tuzoe omulambo gw'omwana gudde Uganda guwumule mirembe kitalo nnyo eri bazadde be era tunakoleddemu nammwe enteekateeka bajja kujja bazibawe mu buli kimu ezirina okubeera nengeri gye tugenda okontributingamu omwana oyo asobole okudda ewaka nammwe abasigadde nga balamu bambi mwekuume muleme kufa bwe muti mwekumbe temulinda ku time esembayo ng'olira tokyasobola nakusamukka olikogende mu ddwaliro nga bakulira na kaliba tekisoboka share this video ogambe munno